Yabadde adduka ogajjayo, abaana ne bamulaba ng'agajjayo. Kati ali mugajjayo. Kati eyo ye level gye tukola ki? Wetuli. Oyinza okulowooza, "Ii, obubbi," aa, naye level y'okukwata omubbi nayo abantu bonna bali ku gundi eyo, ku level eyo. Kati gavumenti eddako erina okweteekerateekera okubeera ne capacity egenda okukola ebintu ng'etegedde nti bannansi omusajja yabawagala ku bwongo mu bonna basome, bonna bategeera. Kakati olwaleero tuli wano na simanyi oba tulifuna omukisa netwogera ku nsonga ya homosexuality ey'ebisiyaga. Omanyi nze nawa nnyo obudde ne nkoze nnyo research ku bintu ebyo, naye ekigambo kyenjagala okufunza, njagala okugamba abatuwuliriza nti ebisiyaga nkola ya kizaala ggumba eyaleetebwa bannaffe bakyeruppe. Abawuliriza baffe aba rediyo, njagala ekintu mukifune bulungi. Nkola ya kizaala ggumba, nkola enteeketeeke ey'okukendeeza obungi bw'abantu mu nsi. Siwali kirala, tewali logic, tewali sayansi akirimu. Nkola yakukendeeza bantu bungi muki? Munsi. Era enkola eyo kyova olaba nti esasulirwa. Omanyi nina ka clip ka Honorable Mbidde ke nalabye nakola ka statement akanyumidde, naga nti bwe baba basobola okussa mu basiyazi bano sente, fe ate abakola the opposite lwaki tenaffe tebatussa? Naffe kitenyo ekyo kyebaza, lwaki ffe naffe Ate batusse? Ekigendererwa kyaffe kyawukana n'ekyabwe. Abantu baffe Ekyabwe kya kizaala ggumba, eh. Abantu baffe balina Tuli ku kya okutegeera Allah, muzaale nti mwana. tewaliwo bintu, tewaliwo kirala kyonna. Teriwo manya nti ddembe lya buntu, teriwo nti waliwo gwe banyigiriza, tiwaliwo ki. Naye bannaffe baatuula ensi eno bwe yali ekula, yakula nnyo ng'eva mu West. Bannaffe ne bakula. Buli lwokula ofunda. Abatuwuliriza, mutunule mu butundu bwe mubadde mulimu. Nze bwe nali omuto twabeera nnyo nyaawo mu Nyendo. Mwalingamu n'ebibangirize mwe tusambira omupiira, mwalingamu n'ebibangirizi mwe tukwatira ensenene. Byonna byaggwamu kubanga ekitundu kyakula. Kale ensi zaffe bannaffe ziri zaakula ne zifunda, ne bateekawo ettundutundu lya Afirika nga reserve yaabwe nti in case of anything tuddukire. Tuddukire eyo. Kati bagenda okulaba muzaala mulinga bwana bwa busaanyi, ne bagaa nti tukoze tutya? Era bwe muba mwetegereza, mutunulire enkola ya family planning bwe yali ejja, yaliko akabonero ka musoke waggulu w'ekimuli kya kyenvu oba abaagobereranga. Akabonero ka musoke mu Luzungu bakayita rainbow. Kati mutunulire obubonero olwera obutambula bwa musoke. So system eno tetandise lwaleero, yatandika way back in 90s, early 90s. Nga twebase. Nga twebase, tusumagidde, ne batandikirayo ne bajjanga. Ate babadde ne project nyingi nga ezimu zibayambako, ngaezimu nenzikiriza zizife balinga ngaekyokulabirako system ya male circumcision. Enkola y'enzikiriza yali egisupportinga bulungi nedduka bulungi, naye nga bamaze okukitegeera nti enkola eyo eyambako oku libido y'omusajja.